gonna kolvaliro kale Simba we bali awo mu ndeba opposite Total ne Kamotya gye bali opposite City Oil yitayo ate mulabe engeri gyemsolo okubeera nga temukwasaganyaamu abakibanja mpola nziramu okubanga mbategeeza tambula wine ebbaluwa ya LC abakweyimira abiri nga balina endagamuntu zaabwe bannaye nga sinneerabira bannanga abantu abavuga ebimotoka ebinene tusaba mugenda mu bikole service ekabuuma awo ekimotoka kya kasasiro kyakonya abaana babiri abato kyalemeddwa okusiba the same way awo twafirwa mukozi munnaffe wano era ekimotoka kyagaana okusiba bannaye mukole ebimotoka byammwe service tugenda firwa abantu baffe nga tukoma kuki bane yatutazi kusasirako abatuuze b'ekabuuma ekimotoka kyagudde mu baana babiri balamba abato abazibu ndowooza asingako okulayinza okuva mu myaka nga 22 baana bato kale tugenda gende wa divorce atambulira awo waali biki ebiri saidi zaawo bane mukole ku bimotoka byammwe divorce divorce alina waali awo njagala mu dakiika zino ezisigaddeyo ate ambulira ebiri saidi zaawo tulabe nga gisobola okutandika mu Monday. It is the second week of omwezi guno nembuno mwaka ngeri gye gudduka mukanda wange kubanga kitegeeza by Monday next week tugenda kubanga weeks B tuzikuye wali divorce binono mbyaga ndi byogera njagala ujje ku mpewo ng'obudde gye buli owaayo oli ku nnyanja yawa weewaawo butereevu Saimo nga bw'ogambye bw'otunuulira wano wendi oyinza okubuuza nga bw'obuuzizza nti oli ku nnyanja yaawa naye nga ndi wano mu kibuga Kampala wano mu Kibuye oluguudo luno baluyita Suna Road lukujja wali abamanyi ku muzikiti gwa Dunia wali ng'odda ku Ntebe Road ng'okozesa kashotikana kagata wali ku Ntebe Road nga ku masannyalaze awo then odde side zaawo ekibuye awo kashotikati bakakozesa nnyo naddala mu biseera bya jjaamu ng'akutte naye oluguudo luno lumaze akabanga nga luli bwe ruti lutambuza emmotoka nyingi lutambuza abasaabaze bangi abayita ku luno oluguudo aba bodaboda aba taxi n'emmotoka ezabuyonjo abakolera bizinesi ez'enjawulo nga wala amabbali g'ekuwaliwo bizinesi ez'enjawulo naye abatuuze ensonga lwaki nsazeewo nzidde wano funye ku batuuze batubulire embeera y'oluguudo luno ebayise etya naddala abawangalira muno ye bannaaye kiki erina okukolebwa mu kaseera nga kano wano wendi ninawo omukulu taata omukulu wasuze otya atula butereevu telefayina yaffe wasuze otya taata Gendisebo bwakedde esebo butereevu telefayina yaffe telefayina yaffe kwetuli esebo tutunuulidde embeera y'ekitundu kyamu amanya gaffe taata sebo nze Edward Tumwesige oli mutuuze wa muno esebo omaze mu bbanga maze emyaka egiwera 12 emyaka 12 kyemanyi nti emyaka 12 luno oluguudo lugenza okubeerawo nga wooli olusuwa lusangawo era nga abantu balukozesa weewaawo tunuulira embeera y'ekitundu kyammwe otwalira wamu embeera y'ekitundu ye eri etya bwe muwangalira wamu embeera y'ekitundu kino yandibadde simbi nnyo naye amakubo nga bw'ogalaba teri muntu asobola kukola bizinesi kuno n'osuubira omuguzi okujja okugulako ng'ekkubo liri fanality olw'ensonga talina waayita nebyotunda tebisobola kulungiwa ng'ekkubo li fanality. Bw'okola bizinesi ki wano? Sebo nze ntunda bikadde awo fanise entebe empya. Otunda entebe empya? Nga wali wolaba wali. Mu kaseera nga kano ng'enkuba etonye ekkubo liri bwe riti oliraanye ekkubo embeera eyo bayise ekyammwe? Embeera teyantuyisiza bubi nnyo singa ekkubo libadde eddungi naye eyo ng'etuyisa obubi olw'ekkubo effu essebo. Ki ekirina okukolebwa nga mwe abatuuze ababeera mu kitundu kino? Ekirina okukolebwa kyandibadde kiva mu mubaka waffe Rose Mukasa naye yatusuulirira ayina kutwala ddoboozi eri mu bali abakola mu Yunula ne bajja bakola ekkubo lino kutwala butwazi ddoboozi batalina senso wala ku makubo naye kutwala butwazi ddoboozi naye yatusuulirira. Kati ng'oggyeko ebyekkubo lino ebyobulamu mu kitundu kino byo biri bitya? Manyi ekkubo libeera bwebitiramu ebicaafu era nga woolaba ekkubo lifaanana obulamu tebusobola kubeera ddungi nga olaba amataba gano ensiri ziva muno daba n'ebisaaniko byo biraba bina basuula muno olweyambisa ebinnya. Baani abasuula muno ebisaaniko? Babireeta kiro ekisookera ddala kati naawe ekyagwa ekiteezi wakiraba nti tekyali gye bateeka kasasiro kati buli ayayambisa kasasiro gyamuteeka gyateeka sebo. Kati abakikwatako naddala ng'oggyeko omukulembeze wa mu mubaka wammwe nga mmwe abasookerwako mulina kukola ki? Ffe okusookebwako twandibadde tuziba ebinnya ebyo naye tulina lukusa luziba binnya ebyo kubanga era obusanga
kitekanse kukwata nolwekyo ffe amagulu gaffe mafunda tulina amagulu magazi nga kusinza eri waggulu terefayina yaffe tukyagenda mu maaso ng'omukulu bwagambye bizinesi ezikolera wano bakola ndabeyo abatunda ebibajje abatunda ebikadde abatunda ebintu ebyenjawulo abakolera mu kitundu kino mu kaseera nga kano nga ekkubo liriwo eriti ate nga liyise emotoka ez'enjawulo buli omu olaba beewaganya okulabika nti bayita ate ku ludda luli olutaliiko nnyo kinnya kino ekiwanvu bwe kiti so bekikwatako ndowooza ensonga muzira bulungi omukulu wasuza otya bwakedde ekyenkya gwe wafunye nafunye bitambula bitya bulungi okola mulimu ki sika chapati mwe abakolera muno bizinesi zitambula zitya tezirina buzibu zitambula bulungi naye lwakuba ekubo lyaffe tebalikola nga bulungi nga bweriri onna wakyafu kyafu kyawo tuba tetulina kyakola ebyokulya abakolera ku kkubo lino bweriti abantu bayimirira ne balyawo ku byokulya tebatya bayimirira ne balya tebalina kye batya yasi katonda yakuuma yes mwe ebintu mwabirekera katonda yakuuma mutonzi waffe yasalawo era yasalawo kati ababaka abatutwala abakulembeze abatutwala oyinza bagamba bakaji waliwo ebyentategera bulungi mu Luganda nze ndi mukiga oli mukiga abakulembeze banyine balina kukola kyaha okulabika nti abaratwala mu kichweka nibo binekunda olinga ebintu byo bakalebeka ngo ogw'omuhanda binegufaho bakalebeka ngo habonera kyonka ati nabo nooleba nk'okwali tibakulebeka ati shonga nkezo ati nitonto ati kankimwe abalakolera aha mukozireho ki tukozireho ki nangu ati kiriho mwe muriho kushoroza sente turiho kushoroza sente ashiko nomaye gya Kampala tukije kuronda sente tukije kuronda sente soko je wa mabosi gwabeera muno mu kitundu kino embeera ene bayise etya abawangalira muno line kubo libayisa litya wasuzo otyo tuli bubi kyekiganye songa yakubo ekubo liri bubi nnyo kola mulimu ki wano gwe mu kitundu kino ndi lwa saluni wano eno olaba kopuru ne wano wonkolera no saluni yo kati gwe line kubo libalisiza batya mu bakulira muno abasali ugambe tuli bubi kyensembyeyo kugamba tuli bubi kyekino kolebwa kati kukola kubo tuterere tufune sente ng'abalanga mu kibuga nga bwe beeyagala kyenkugamba kikyosaba bekikwatako mu kaseera nga kano terefayina yineze bannange obuwabuzi nga tubusabye nnyonyonyo naye nga tewali buyambi bwonna nyonyona amaanyi bawala bangambye nti basula ebisaaniiko muno mu makubo mwe naddala bizibikira emyalo okutambula mwe mu bikasukamu abakolera wano ebisaaniiko ebyo biraba ogenda okukera ku makya nga weebiri nga tewabireseewo kati oba ogenda agamba muntu kyabitaddewo awo wenyini wengamba just baniiba bano baniiba tebiva wala baniiba be babiteekamu tebalina we babiteeka kubanga ne kasasiro eri ekitezi yasa abantu ati okulongoosa wano nga gwe omuntu olina kukolawo ki okulabika nti wokulya walabika bulungi nga tumaliriza just kola kubo netutegeera nga tuli mu kiraasi tukola bulungi ekubo neribeera nga tewali muntu asobola kuma amaaso akasasiro wali eri ne wali nga bwolabaga n'amayinja singa nago tegaliiwo butereevu ku terefayina eyaffe ndowooza nga abatuze bagambye tukoowoola abakulembeze abatwala ekitundu kino ne bekikwatako n'abatuuze okujja tusooke tukole kino ekisookerwako okujja okukola bulungi bwansi n'okujjamu kati nga bw'onoogamba nti wano soogogolawo ng'abatuuze nga bwe tulinda ababaka baffe okutwala eddoboozi lyaffe eri mu paliyamenti mu lukiiko olukulu lw'eggwanga n'abatwala KCCA okujja okutuyambako ku kkubo lino nze Devotion Matovu mbeere bulungi wangaala ayi maaso moja yanze enkuba kati bweri mu kutonnya amakuba amabi gongera kugejja ebinnya abantu bakyagwa bannanga omuntu agwa mu maaso guno Mukama Katonda boda ebadde kwebazimbi babadde abo babadde basatu nga boda yabavuga byetwepanga nti munnange boda etujje wakesobola okutugusa kakati ebadde bakubye mu kugwa mu kinnya ebadde basudde mu maaso ga mmotoka
kati kyesimayo abakulembeze mwagala oba kutuweza tujje musobola tuziika kanataawe neebaliza waliwo omusajja gwaba wa contract kino ekikuba ekiva ekyerungujja ekidde ewa sekandya omusajja bamuwa contract kuyiwamu ttaka enkuba bwetonyanga yajja mulimu gwe ayiyeemu ettaka artist kale awo tetujjula kuba lya kolas baliyiwamu ettaka naye era kale munange emu esinga zero katusaba n'ebinnya byaffe kale mufune abantu mubadedicating babeeraawo nga bayiwamu ttaka ebirala byonna nga tugenda mu maaso okuira nga tubisolovinga kale eyayamulooza no naagisussaawo wano munzikirize mbate tugenda kudda muzukka n'ensonga olwokubanga tumulayo program sumulula makyago olunaku olwaleero good morning sumulula twecce tuwe ndowooza